Abaganda balina olugero olugamba nti woba toyombye otera okudda. Abalala bagamba nti akivaamu yakiga ekyato. Simanyi lwaki olugero olwo lwapulayinga. Wali emboozi gye nawuliddeko about this guy amanyikiddwa nga Douglas Lwanga. Eneebuuza lwaki yandibadde ayogera ebigambo nga bino. Douglas Lwanga ono tumanyi bulungi nnyo nti yatandikira kuliko TV yakolera breakthrough. Naye ate okufuuka Douglas gwe tumanyi yali NTV yamukyusa ekyo kyali n'afuuka wakabi. Ono yagasse ku Shira yavaayo n'abagamba nti basasula peanuts n'ebirala. Ono Douglas yali wakabi nnyo era yasinga omutunda NTV da big. Simusuubira olusu kwogera bigambo nga bino. Naye avuddeyo n'agamba nti kariya yandibadde y'amaanyi nnyo okusinga kino kyali naye mbu ab' NTV baagituulira. Yagamba nti ku NTV wano newankubadde yakola nabo naye birokulasi mungi nnyo ku NTV yawo. Agamba nti yalina ideas nyingi nnyo ze yali alowooza nti zisobola okubaako we ziteeka TV eno ku higher level oba ku next level oba okuteeka kariya ng'omuntu ku next level. Naye ekimu ku byamulemesa kyava kubeera birokulasi nyingi nnyo ku NTV. Ebintu ebirimu okulaba ofiisi ya gundi ne ofiisi ya gundi ne ofiisi ya gundi bingi. Agamba nti yalina ideas nyingi zaisobola okugenda ku TV zibeereko. Naye mwanattu ekintu ekyasinga okumutabula kyava kukubeera nti ideas nyingi yaleetanga nga TV ziblokinga. Yaziyita nga TV ziblokinga nekimulemesa ebyokukola. Oba okitegera ye mukulu oyo. Agamba tekiri nga bw'olaba NBS. NBS omukisa we guli n'ebintu babikola ne bitambula bulungi nnyo. Weetaaga ofiisi emu babiri okukonfamu ng'omulimu gwo gw'oba ogenda okukola. Naye mbu wali ewaabwe ekintu kyatabukanga. Ekyo tebakimbirangamu nga tekigguka. Oba okitegera. So agamba yandibadde wakabi naye birokulasi esusse ku NTV mu byamulemesa okufuuka wakabi. Ningamba teka lwaki ovayo byogere ku ssaawa zino mwana atu. Naye anyway weebaze nnyo ekyo kiwafuna. There are very many presenters abali under you abatalina okutuuka bangi nnyo banjagali babeereko nga ggwe. Naye sofa w'otuusawo ng'osobola okukolera TV nga zikufeesa, osobola okukolera TV nga MTV, osobola okukolera nga Citizen, you are an international presenter from Uganda. Wandibadde osiima agakani nga yakukolera n'akolera nnyo. Anyway, nze wasemanwe.